baboy bange bange muntaddeko ejjeno mwana abeeramu musabba gw'omu kubaagalo okukwata okusiba mwana kisima nnyo mwebale kundowoozaako n'okumpeereza obubaka ng'obwo obumu nga bunsaasira obumu nga bukola ki bangi muntaddeko boy beerako twalabye ticca ng'ayogera ku nsonga bw'etyo nenjagala kubajjukiza bannayuganda mwenna njagala mumanye taano nze nayingira mu kintu kino nkimanyi kuba nkimanyi teriyo muntu yenkana ggwanga lino aa nze senkana uganda ate era teriyo asobola jyegezaamu kuba bwetunuulira uganda eno emyaka gyonna ebaddewo yakamala emyaka 2024 fe abaliko essaawa zino ndoza bwonoonyereza ennyo omukulu alabika ali myaka nga kale tumuwa 12 kati abaaliwo nga batandika okubala emyaka baliwa njagala mumanye nti nze najja mu kino ekintu baboyi nga buli kimu kimanyi nti gwe nnwanyisa yalina amakomera ate ye kabaka mu kuliyetingako abantu emisango so bye najjamu mbimanyi kyenjagala okubamalirayo baboyi tosobola kulwanyisa Museveni nga ate otya obusibe kuba ekkomera bwe bumu ku bubonerezo obwangu kuba tulabyeko nebasse kati tetusobola kuzikiza olw'okuba nti muzeeyi Museveni eyo sitayiro ye kuva dda waalaba nga mulina embeera gye mumutaddeko afuba nnyo okukwatamu mummwe abajja ebirowoozo mubiwe omuntu omu boyi tulina okukkiriza niwe abakuttaani tetulina kujjako kigere kuba tubanja ggwanga lyaffe kyogamba omuntu omu yenkana eggwanga ne bababeera abantu 10 ne bababeera abantu emiliyoni mmeka bwaba Museveni yatemula abantu 5,000,000 ng'ajja kyogamba bwe tebaali bantu wadde yeerabira mangu bye yakola naye nga ssebo oyo mukulu okutuuka awaali yatta n'abantu okitegeera ng'ayagala Uganda ennungi kyamuwaliriza n'okutta ku bannayuganda ebiseera ebyo abaaliwo naddala bamunyooma ennyo kyogamba takimanyi so sisobola kukeera nenfuuka omutiitiizi olw'okuba Muzeeyi Museveni aŋŋambye okunsiba kati kamba maliireyo ku luno nze ndaba tenali nsinga okutya natyanga okuswaza famire yange natyanga okuswaza maama wange natyanga okuswaza muzeeyi wange ne bakadde bange kuba twakulira mu famire nga batukuza bukuza famire eyewaffe tetwali bakagga nnyo naye mwana nga empisa ewakawe zisibuka kuba muzeeyi waffe be bamu ku baasomesanga empisa yasomesa eddiini ye imaamu yaani ye difensi yaani jajja wange ng'olaba muzikiti be bamu ku baatandikawo muzikiti naye bwe kiba nga Muzeeyi Museveni yatuuka n'annyigiriza ne ntuuka n'okwerabira okuswaza famire yange ne ŋŋenda n'enkola ebyekiyaayo naye era nasimbulanga ewaka ne ŋŋamba mwana ŋŋenda mu bannayuganda bano bakolako fujjo bakolako bya kiyaayi naye singa bugera ne bampangula maiti yange erirabika etya mu maaso g'abakadde bange nga bagisse baddeeko ekagoba tano ebintu ebyo byannuma naye ng'abo bafala be batukasa otutuusa ku eyo levo kuba tetwali bampisa mbi ne twatuuka ne twekyawa nga batukasa otuteekamu eyo embeera naye bwe mba nasobolanga okugenda n'enkola ebyekiyaayi nga sitidde na kuswaza ba famire yange kati lwaki oŋŋamba te ku bino eby'eggwanga ng'ate ekimanyi tewaliwo asobola kuwangula bantu tano nze Muzeeyi Museveni simutyamu yadde eddakiika n'emu wabula ate ntya nnyo bannayuganda kuba ne Museveni okubayitamu abayitako ng'alina mmundu kyogamba Museveni atya mpologoma alyoka azibe n'enguudo just njagala tubeereko bubeezi nze tano bannayuganda be nnali ntya ennyo naye olaba nabo nabakolako effujjo neera bampangula kuba nabajoyininga okitegeera nkimanyi buli muyaaya ali eyajja kujoyininga bannayuganda teriyo asobola kubawangula na buno obuyimbiyimbi bwe mulaba bwefumba buno obudungu nalabye oba guno gujuni asagala nagwogerako ogwo gunene nnyo gulina n'amasavu mangi oyo omuntu omunene takumenya oyo puresa zijja mukubira waka kuba kyeyeriggyako kinene omumusinga ojja kukera mukasange ngulilinga kamenyese puresa alina amasavu mangi ku mutima omulaba yenna agezza alinga mbogo alinga kivubu naye adda mukumanyiira abantu teweekana n'abantu kuba teriwo yali abawangudde olaba naffe bamafiya baatuwangula ne tukkiriza tubajoyiningi ate leero mmwe obunyenyi enkulu kiwaane kye so temutya jasi tubeereko nze nawakera nga bankutte nkimanyi kubeera yali ankutteko
Niyetse tunina kutia kusiwa mwana. Anze ngamba weba nino musambo jango mkabenze siva besi. Na gamba siduka nonya. Katatiwe inamo duka namo wangu lantia. Kwa wuduka kekapo nilakaso kila dalancho msaji yako wangu de. Atira wuduka kumazola kwa saji yako ino musango. Katinze njaga la musange wano siva o besi za. Yango musange o. Onkwate. Mbulili. Mbimba sina musango. Era ulimu anteleka. Wola, just minuwe tuliko vya dala tuwa galansi ya fe. Teli chilala, kuwa tetuchada mabega. Nive musetu walabi. Mwatu igiriza na ipise mvine tuko lewe chiaye. Nga tulile deno kuswaza famile za fe. Zita bangamu vya chiaye. Fala tonga membo mwani lila guanga antie. Bani neti chamo kumotwe. Ngani lila guanga liange. Tata wala mbani lido kula ulichimu. Chitegete, nabagambi efezi yin so leza sigara kumisiko. Leza sigara kumisiko, okumanya za kabi nyo. Nabala mbuze badi okulambula zibabalaga. Tebabalaga mbuze ze muine wa keni siru, leza kiliza bazifuge. Kati obo vide juni ya mbuzi. Bali andie, tebazira gabala mbuzi. Nye so leza le mera kumisiko, nezigamba katusigaze dende ya. Nezigano mtu zifuga. Kupomutwa ina kukule imbeda, ta ina kufuga. Kwa kutuka nukuko zese sobinga luli wa yogira vino lero yogira vino katibu govaki. Kwa chidini yoli chiru monde. Chirine chiri mweli uka. Manyoko.